Jesus Maria chino zeti mwe singe mpisa wana. Tweyanziza, tweyanzeke, tusaba kudachike tonotono kutufa akoye. Tujamuwe chitiba angata hata. Tionnacha anayakalo, kwa mutuwali ya wali muzinda alo, kwa mulete wano. Aha. Tata achari ko, agambia jawana. Yoro yeso ungeyo, chiyama nisemo, mkulu, penati, mbokota, kusaba, oje, uyogireke ya abantu bano. Ate, mkubwa bukarogu wa manyo wa chiyama ni wa fere, tata atuzali ya mana mlezi mariachi. Tukubile ya kaita, didi ya inzo kule isobi, obatana kate kikakareke. Uyo tukubile wa ushitamina. Mkubile mzeo bukarogu wa manyi, tuagalo bukarogu wa manyi. Mzee tukwaniliza nyo. Basema ne banyabo. Nja kusoka okwebaza na Katonda. Olokuba nti atuwadde obulamu bulungi n'okutuuka essaawa zino. Sokera okubire Katonda mu ngalo. Basebo ne banyabo baniriza nnyo nzesinga okuba omusanyufu ne maama w'abaana etuzaala Mariachi. Essanyu lye nnina simanyi na bwe nyinza kulyogerako. Nandibadde nfukamira naye lwakuba ndi taata ate ndi musajja mukulu siyinza kufukamira naye ndi musanyufu nfukamidde mu mutima. Ndiyo kulongosa kamuzizi chiamani wa elsewe na atuali eno. Nzi nkoma kumwalini nizileri. Na yenga, neri mkala kase, ilache na ingi za mwa kutabani wa angoyi wakasuzi. Tebitu vipuasa na mani. Mwanga na haba atuweli, na kabaka lakate miaka asatu, miramba, siri wa kuzanyia. Nyinga mtanewe mariyaji asatu, kemba kala kase, alile pili avili mwa avili mwemeka, ilanja bongi na mbrechi. Bakala kati njagala okutwala omukisa guno okwebaza mwenna naddala abali mu industry y'okuyimba abayambye mutabani waffe mutabani wange okutandikira ku Big Zone. Mwami Big Zone jakujaku wano jaanguku wano Nyakwebaza kubugale bwa yanga ngaja. Bizoni yanga. Watu lude na yene mutabani wange. Singo msajja ono tayagadde mutabani wange ono. Na bino ndate twandi baddeko. Nyakwebaza n'abayimbi abalala. Kujja se banga jangu. Oyabita muzee tavaka kaze folaji kumbuza ako. Ne abayimbi abalala mwina bakomedians ya omba kuja ku radio abamba. Leo fino mukusukala bako. Baswaisi dayana abani mwina biti byamu. Banange ndi musanyufu nnyo era nfukamidde mwebale nnyo mwebale ddala okuyamba omwana wange n'okumwagala era omwana ono mukutira ekintu kimu kojja sebanga akyogeddeko kasita senga sebanga kasita oba omuwulize n'otya Katonda n'oteekamu abantu ekitiibwa toyinza kulemererwa kasita toleeta malala mbiitu era kyemukuutira kimu nabo kalakata abantu ab'emyaka asatu byetebibadde kyangu yenze sidda muntu sibumbangana ku muntu zebeekulembedde bakimanyi olina baba afaanana atya kuwandiise kya kale asembayo tewali gwenalinga bitotegeera oli musiba mugambawo nabakyama teribitibisiamugaa poto kukitegedde tujja kukola ki nkikutira omwana ono era mwoge nkimukuutira kasitootya abantu n'obateekamu ekitiibwa teri muntu mutono mu nsi buli muntu wa mugaso gy'oli era nkimukuutira toyisa muntu maaso ngati ati nze nkola kyoba nvuga bezo oba nkola kyaa ekyo si kyekikulu gwe bezo gituuseeko otya yensonga enkulu gigamba mutabani wange n'ebigambo ebyo sijja kumala budde bungi kwa mukulu gwa kwebaza mwagadde okwagala batuuka b'omupiira naye nange nali wa mupiira nnyo nze twaliwo mupiira wesigenze nagenda nange e Rwanda Kenya wavu wakulaba mpira. Nena niko chiamani wa timi mpira. Yena asana waka akili na kaka kuti. Kaka kuruvaya.
wakubandi wase no kwenye anjimajira iti watu nize eh eh eti singo kumbola mko kakate chilala ya kwewa za kumukwazo mariyati samu zara yika haina watu wabanya baganda vi muimileko haba itaka mariyati baba mulamu kutia muimileko wabala muimileko mwenye wabali ya mutiti muimileko. Eh, familia yafu wili yao. Ni msaja wa mali. Tojoka tojamu jikaji kukulishi. Eh, we tuli. Matoko wali. Awamu ita kote wali. Awamu ita tata wali. Awamu ita mula mwenda wali. Nobu gambobo. Nyaku gamba mkulu pigiso liono. Yanga. Yukida kagambu kamu. Kulu wa mtabani wange. Nolu wa njimafundi. Kini. Webali nyo. Webali nyo. Ah, basi wana wanyamu. Amanya bampita ukundo medadi na ye niliya yanga linkole dipanga dine bali bali impa aba business bali impa ndagala kwaniriza ba artist abawele kende ko mariachi mubiti byamwe ndagala kwebaza chairman ne mama mariachi mwampo ugesige dipanga linkole dine mariachi mwebale kuunzikiriza. Actually walo akali woka tono. Ne ukubira chairman. Era no mugondo njagala kwebaza. Njagala ebigambo nga bisatu oba bibiri. Zinja kwebaza Katonda. Nasanga mariachi nga nene group gye baita Fantasies. Nzijukira bulungi ne nkubira walo mwana wa yali DJ wange bamwita Tyson. Ni mugamba yeno pitile mariachi mwabemu chetuogela. Kuboro wenatura ni mariachi. Mubura mugwa mariachi, mubura wawebutuse. Kata insonga ya ngejenge na kwebaza, sinze nyumu ngeza tegeela, tinu nakola chino, nakola chino. Na ye, nebaza Katonda kubanga yangu zesa, kumuja mugurutu jayali akole ranga ye msini mugamba from today. You are a great man, you are a great comedian, tandika okole stand up comedy ngo muntu omu era ne mu runaku ne mukama ngenda kuyamba ko tuzimbe era ne mwana bashozi nali ngora batukora mali yake yakoze kino akoze kino abantu ne bamumanya ne mutambuza tuwa bamune bamugoba ku stage ne mukama tofayo abana ne bamugoba ku ma TV ne mukama tofayo abamugobanga bamusasuru okadenga bubiri kati okubakole Mbasa tukati nchewa ni za Katonda. Eshirara chenge na kwewa ni za Katonda. Na yambo mtu umu. Na hivu ndabi abanda wa imiride wanone wakamba chairman mariachi ya wakozisa. Ndaba Katonda ya mpita kukunko zisa. Ati na kuzisa. Zino families. I don't normally tell people Katonda kuwa. Tuwe langa kuo. Chota ina kwanga sinza yogerera mariachi mariachi ye yogerera na ye okuyamba omuntu nga ina chakola tochifunanga mu buzibu kwanga mariachi is a well talented guy when arabanga ina talent nange nyine chipoche chasobora kufunira abantu netukwatagana so ndi musanyu funyo mariachi kuwa family Katonda za kuwade zoli mukurabirira ico chikuru nyo. Nina bingi byenkoledde industry, nina bayimbi bangi binyambyeko, waliwo n'ogwe nagabira emotoka, but sometimes they don't recognize you. Naye mariachi onduko organizinga yo, ate osigadde nga tukolagana. Kikwebaliza nnyo nnyo nnyo. Embeera yonna gy'obadde tuwerabiranga Big Zone. Kikwebaliza era ky'oba olaba zize n'omutima mugumu. Nama nindi waka. Chama njagala kwebaza. Nsigo jo tade mariachi. Na mama mariachi. Kwebala kuza mariachi. Kubanga mtuwe PCMB. Umbraba nungu bantu wakura gana na wo. So mariachi wade msabia mwesimbu. Ngabu nchiga ambi miaka kundi agandi miaka jirika mnano wawo jikena mkuni. Tetu inanda gano yonaji tuwakura wamu. Tukoze seza gentleman agreement. Mariachi, echo cha amanyo. Then kuwa mpira,
njagala kwebaza aba manager okwatagana kwa manager wa umpira chairman wa umpira manager ndoza ya chairman ya manager nange nyina team bajita Big Zone FC na ye bano bagamba bachi kuba naye batufira ndoza batufira njagala kwebaza abebitibwa bali wano nga sena bakugenda wa kubanga ngenda kuvaawo ndabiye ko hasira kumeshoninga abantu naye mwena ndabiye obasura gwaye manager roja spice dana fresh love bona mbarabiye wano bakansalaza bali wano ko judge tonsa sheka umaru oyo kumukubira mu bagomba na awagide nyo talent njagala kwebaza Sheka Umaru webale kuguma ebizibu byonna bye wawitamu twakusabira busabizi era nakyogerako ne mariachi nengama mariachi gendayo omunda abiri naye webale kuyimirira kubera musajja wa amaanyi njagala kuwayo entandeemu tokolanga kintu ngolowooza gwe bagenda kusasula direct tekiriyo kola ekintu ng'omanyi kyokola waliwo we bali kusasulira gwe nga tokoze ki obugaga bwange tebulabika it is a hidden treasure naye nyina ebintu katonda byankoledde nange bwe mbirabako bwenti nengamba kino saali kisobola waliwo ekizimbe kye nagula nakulabye abafere ne banziba 1.4 billion nali ndyawo omuntu n'avaayo simumanyi n'akwata miliyoni ebibiri n'aziteera ku akawunti nezikinunula kati mariaki gwe nayamba teyalenyange ne miliyoni ebibiri n'omulala ne famire yange n'abakulaza bange tebalisobole naye omusajja tetwali agulumenti yona n'anyamba naye nkyebaliza katonda lwakwaba n'abantu waliwo nange omulimu gwe nakola emabega maybe ne nyamba so ekyo nkyebaza gwe buzulizi bwa maanyi so njagala kuteme entanda kuba managers bana baana be muli kuyamba mu mupiira nsuubira tulifuna mu sita nosanga ngaali ku tiimu ya Maniu ku tiimu ya Arsenal nga Fudeno nansaana mu FC mutiimu mariaki so tolabanga omwana n'omugamba ono talina kyampa talina kyakita tunulira talent develop the talent enkya nawe olibanga bakuyise platformu ne bagamba manager wa MC mariaki ya promoti ngono mwana nokenda ku platform ya mani oba ya Chelsea mariaki awagira Chelsea netumusangayo kati nze nja kuva waguru nambagamba nga timu ya mariaki FC ngenda kubagulirayo mujozi gumu era nja kubanga ndinga sponsor wona jira nja kuguba kwasa nja kugula omujozi gubawe era tiimu jagaliza obuwanguzi bwereere next time nja kutegeka murabe tiimu kyebayita tiimu manager mwewalenyo mwewalenyo mariaki mwewale kubeera ne tiimu ebisanga tukwagala muli match mukulu masanyalaze jagweta sike muyo kayo bakumanya nobagabula ekijjulo ne balyako era nanga mpadde challenge ne challenge yange gyendiko eryemu yokka olaba nga nansana fe abaana bazaalimu enansana bakulidde nansana bano abantu abajja mu nansana beeyongedde batute nga tuli b'amaanyi nze ettanga nasubiranga ku kereziyaawo etwayitangayo kabumbi basimangayo okubumba nabiza kujjayo ngero ga tukwadde protein kabumbi katoyinza kukola ki aluyinza nkukwiza abatuuze bannaffe bwe naabali wano tubali nnyo ubalidde eddala wagira mariaki mariaki muto wange munenye ekintu eki yakola ttiimu n'atangamba agiŋŋambye leero ekitugatabira ebintu awagira Chelsea nange mbagira Chelsea tata waffe waasera era tumukubye nensaba abantu b'ekabumbi ab'ekatooke wagire mariaki mumwagale tujja kutambula bulungi ttiimu eno ttiimu emenya
zezazo ulenene sambo mupira timu ya Mariachi FC tata mukwata munsa woye amazi enanja bitekanga ku timu one bangenye nokusamba Mariachi kusaba ule timu bangenye nokusamba tupatanga musende kula mazi yango ngambe timu njiwenga amazi unage yitagisa yaka wakatimu itabuze bulunyo mpira ngopia nakusamba ko nene menyikanga cha kule ngola chi ne kuvako neza ba mukamba afri tata afi kia manya kuziza ya kwazi wana abantu bonna bonna mbede maso kuagira Mariachi wana wafe zara ya awano ari kuza kia mani Mariachi akoze mikwano ninga kumulaze chi kulaze kuwa ina sababu tuze bina sana mwina mwina na mwe mune Mariachi kwa kile Spice Diana Freedom City nga 10 na musamu ndo kile Spice Diana Freedom City mama nyembu timu nasa na weku ze CD ya 7 mega ya 7 mega ndio ndio kujikula ina sababu Spice Diana ni manager wa tele kile pesa ya Freedom City ngiko nasa na timu Mariachi tukia kula CD tunashubudi na mwe bale nyo mwe bale ndala mwe miro na kololo Masema ni baadhi yao, mwe bali nyo, mwe bali nyo. Itali, wanyo. Masema ni baadhi yao, jina mungu kubeba zeru kwa galu mwana wakilu mwa wakila. Jina masama mungu mwa wakila. Sinza kutema za mwala wangi, mama, mado, bali, nda, wa, mwala wangu ni wa. Mwanga kwe, abasungu waka amba, mwana waka andu, mwana wazi, tewani mtu musajia. Atuwa kubwa mzinga China mchala. So mwala wange mwebaza. Mwebali nyewe walidara kuma mutabani wange. Kupanga lesu mwangu mutabani wange. Lesu wa lesu mwangu. Kupanga kubwa. Mwebali nyewe walidara kuma. Kati nsaba bakula na bu. Aba imbi bane. Wabane sobi yuna mkuke kwa mungani. Yani kukutakanya lukuni mkulu big sudi. Yaje nangambe ni mtu zangu mwana nitukanye timutia timutia simu yange kweli ni wa kutyalo kutyama tabula kwengamba nti mtabani wa kuzeti akoze nsubi bwiti ya mugamba ngo mwana no kugamba obo no kugamba obo nakala kuita seka umaru bana yayambe nyo mwana yo kwetiko ndibuga tesina na kumaso kumaso neko jachitonza kujye kwa no maso mbalabepo basikone mukono Dimi tia inawela gila kareku wako. Basema neba nyavo, mzei, tutandiki ndi waseka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, suma salatu wa salamu ala rasulu wa sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banai ni msanyufu nyo, nyo nyini dala olwesa nyo lino lye mutulaze yena gamba lye mutulaze kubanga muzze kuwagira mutabani wange MC Mariachi ono mutabani wange ansingo obuwanvu naye mutabani wange ankulidde mu ngalo gye mwesingo oba gye nsooka okumwebazaako mwana muwuliriza mwewombeefu bomugamba nti kino kibi akireka kino kirungi n'akikola bomugamba oyo tumukyawe nga tumukyawa mu mbeera ezo n'okuba nti kyasingira ddala okwagala ennyo ayagala nnyokola mukubire gombugalo banna emirimu gye gikolebwa kiro abantu baba bebase yali mukola nere so tulona akola kitegeza ayagala sente nga ayagala okukola ate kyasinga obutagala
bwebuta oba okusabiriza kye bayita nti takola tayagala kusaba ayagala sente nga zijje mukola ayuzingisa obwongo bwe n'akola n'afuna sente olwaleero kwe kulaba nga tuli wano twakalye sowaani oba munaana naye nga sente ze talina gwe yasabye wadde ekikumi ku sente eziri wano bulijjo ffe tumuwa naye leero yatuwadde kwata mu nsawo maleeta otuyire ku sente nkotizeyo akwata mu nsawo twale na bwe kityo tuli wano nga tujaganya emikolo ebiri pate eggalawo omwaka n'okujaganya olwa ttiimu yaffe era MC Mariachi mu kujja okukola ttiimu eno bintu bingi nze kyenneesiima nti alhamdulillah asooka birabira ku nze yalaba ttiimu ya Sheikh Umar si bwe kiri bwagiraba n'anvaayo n'agamba kankole ttiimu ttiimu eyo etunyumira okulaba naye ate bizinensi mwe temukimanyi mulikiraba mudda mbaddengayo nga mpulira taata waffe ekisentebe Muzeyi Kasozi nga simulabangako Muzeyi Sserwadda bannange nsaba mugweko mukafuba nange nfuna kafaananya myaka asatu ng'akalagata bantu ate tukyamwongera emirala barakallahu fikum wajazakallahu khaira na bwe kityo nsaba nti ku ttiimu eno eya mutabani wange bingi byenjikoledde ate era nkyagyongeramu yombadde nsaba ngule omujoozi ngule engatto ngule n'emipiira musanvu enkola yange bannange munansonyiwa nabimanyiire ebyo mipiira musanvu ngule omujoozi nga guliko neshooko zaakwo n'engatto era ekigenda okwawulaku ebyo kitala seeka abiguze omujoozi ogwo kubeena kubeerako MC Mariachi maaso wano kugenda kubaako ekifaananyi kya Sheikh Umar ekyo mujja kumanya ogwo gwe mujoozi seeka gwe yagula n'engatto zaako n'emipiira musanvu n'ekirala Mariachi nkule ki ekirala mukkirize nkome wano abaagalwa abalungi naye nga neebaza nnyo ttivi zonna eziri wano BBS Terefayina mu round about enkya mugenda kubiraba mwenna nga bwe muli wano enkya mugenda kweraba mu round about mu programu ya BBS Terefayina ebeerako ku ssaawa 10 mugenda kweraba ku Spark TV ku live wire mugenda kweraba ku mukutu omunene ennyo gwe bayita Uganda Lifestyle gwe gusooka okukasuka era okuva wano mu ddakiika 2 byonna kugenda kuba bituuse ku mukutu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh musoke mwongere Sheikh Umar obugalo bw'amaanyi sente ebintu abitukulidde ate ye bwayogera ye ekyo nekiba kiri katugende ewakojja kitonsa